your chief host. Ekitongole ekiwooza ky'omusolo ki Uganda Revenue Authority kyaweebwa obuwumbi 617 n'obutundu 7 mu mbalirira eyakasomebwa okukola emirimu gyabwe egy'okuwooza ensimbi z'okussa mu mbalirira ezinayamba okutambuza eggwanga nga bwe buwumbi obusukka mu 7 bwongeddwamu okusinziira ku buwumbi 539 n'obutundu 8 ezaabaweebwa mu mbalirira ewedde. Minisita omubeezi w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Henry Musaasizi akinoganyizza nga bwe baluubiridde okwongera ku byenfuna by'eggwanga nga bayita mu nteekateeka za gavumenti ez'okweggya mu bwavu basobole nabo okutuuka ku mbeera ya yadde yaddeko mu byenfuna. The next financial year 2023-2024 presents a set of strategic choices and the government's commitment to improve the productivity and competitiveness of enterprises, and most importantly, wealth creation and jobs for ordinary Ugandans. Onagase konti bakakasa ku byenkulaakulana b'eggwanga olw'essuubi ly'amafuta agagenda okusimwa. Ensimbi za parish development model ku muntu wa wansi n'enkolagana mu by'obusuubuzi n'amawanga amalala. On account of increased oil and gas activities, increased production arising from implementation of the parish development model, regional trade, and improved global conditions. Commissioner General wa UR John Musinguzi atangazizza ku ngeri empya gye batandise okukozesa okulondoola abawo omusolo n'abagwebalama n'okusomesa abatagwa okubagazisa okuguwa. Ezibookala lw'omusolo kye kisookera ddala tukozesa ebyoma ebyakalimagezi oba technology. Ne information gye tujja mu organization zenyingi ezina data nga NIRA nga NSSF bonna batuyambye ne batuwa information kati bwe tukozesa technology okustudinga information eyo kitutangaliza ani awa omusolo ani atawa. Ensasula y'emisolo empya ku muntu akola kitegezeddwa nti aggyibwako obutundutundu buna bwokka ku ssente z'akola buli mwaka era nga kamishona Musinguzi alambuludde ebika by'omusolo n'engeri empya gye gunaasasulwa ng'omuvuzi wa booda asaabaza abantu wakusasula emitwalo ebiri gyokka buli mwaka. Ndagonja batunda obuduuka obw'amenvu abantu abatonotono toyina kusasula kantu konna asula individual income tax so eyebeera direct tax aha ne rates zaayo zaawukanamu kati eno presumptive tax ina trench ina categories zenyogeddeko ate bobori wa income tax usasuloba percent 3 obana kusinziira ku musala gofuna. Omubaka wa Kampala Central mu Parliament Muhammad Nsereko awabudde ekitongole ekiwoozo okutuula ne bebawoozo okuttanya ku nsonga ereetera ebyennyingiza n'ebyobusuubuzi okukendeera basala amagezi oba bakendeeza ku misolo gye baba binika. Okuyiga okutuula n'abasuubuzi okumuga nti Lubega wali oleeta konteyina 5 kyekibaddewo amunnyonnyole nti munnaye omusolo ogw'omubi nnyo kakati batuule nabo bagabe gwe leeta ebintu bw'otunda nga bw'otusasula naye oli okusooka okuwa omusolo kireesa abantu bonna okugwa mu bizinensi kubanga abamu be bavuganya ate tebaguwa waliwo be bajjamu ebyana n'abaana n'abamu ku bawiiwa omusolo babadde weera baliko bye boogedde. Naye tusaba gavumenti nti yadde ffe ffe lusuku oba ffe bakamamu amata nti bwe baba bakamye balina ate okutuliisa ente oba ogikama olina ogiriisa n'ogiwa environment ennungi n'esobola okuba ng'evaamu amata gavumenti g'oyagala. Ennyingiza etasusa bukadde 10 buli mwaka tawa musolo okusinziira ku kitongole kya URA. Ennyingiza okuva ku bukadde 10 paka ku bukadde 3 awa emitwalo 8 omwaka ayingiza obukadde 3 paka ku bukadde 5 awa emitwalo 2 nga bwe kirambikibwa ku butundutundu obuno obusoloozebwa. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukulumu. Asante sana.